Naye baby ebale kujja kundaba kola lero nyumiddwa nnyo. Onyumiddwa? Wallahi nange nyumiddwa. Nejestra kuba golusi nawe omanyi okunyiiza. Wala baby golusi nkukubira essimu n'olwawo gikwata ate okimanyi eri ewaka mba nebbirira senga omumanyi. Olaba nga nkukubidde essimu ebati ng'ogikwatirawo. Nakati nawe okimanyi embeera yange sikola. Kati ate mba nnoonya mirimu mba nnokubira. Watoliyeko munaye. Ate n'ekirala njagala siba ku nviiri. Embiro za neti zabika bulungi. Ate nafuna mulimu nja kuyiyizayo okukala mirimu. Kate. Ekyo kyagamba kindi ku mutima. Kyekyo. Nyandisite zijeko ewammwe senga mmanye. Ogambye ki? Nja kujjako ewammwe ate siba mmanye tuleme kubeera nga tuli bino ebyokwebbirira. Mu byonna byabokola baby. Mu byonna byabokola bambi nyamba. Tojja waffe. Bambi kirowoozeeko. Nedda. Era oba oyagala omukwano gwaffe gusigale nga gugenda maaso tojja waffe. Ojja kunkubya. Bajja kukuba. Senga wange ajja kukuba. Tetusobola kwekwekerera paka. Labayo Kate. Nedda mukwano nedda. Nze senga wange buli kimu abalidde ku nze. Nsola taata wange yansindika ewa senga wange. Okitegeera banzikiririzamu bamanyi nze buli kimu. Nze senga wange buli kimu abalidde ku nze buli kimu. Nze bana baby tojja. Kati tunabera mu byakiyaye paka. Nedda tojja nze era oba onjagala tojja mukwano. Kati badde manyi okwolekera nga tugenda saati sikale nyingire mbabuuzeeko. Baby tonjagala. Nkwagala hani. Kati woba onjagala ogenda kumpuliriza si kyekyo. Woba olya nti oyagala kumperekerako sigaanye. Naye ogenda kunkomya wali ne ku geeti totuuka. Kuba oba wakantuusa bati ku geeti senga n'afuluma kati nze atali mubbi bwotyo bompisiza era nze wenkwekera nkoma ku geeti kati yagala nkuleke wano mukwano. Nedda bebe kyengezaako kugamba kale senga wange muntu muzibu nnyo wallahi tajja kitegeera. Kale kati nkusuubiza kangende kati sinabe kuwoobera just kale nja kukoma wabweru. Nsuubiza tugenda tuuka ku geeti. Nkusuubiza. Tutuuka ku geeti. Nakulengera just geeti weerinne. Kuba wano soka okuba wano. Billah sigenda kutuuka ku geeti. Kuba mazima baby olaba. Kati tonyiiga. Ebintu bituuka ku senga wange nze bannaye tuyinza okuba twakatuuka ku geeti weebati naafuluma. Era tuba tunatera otuuka ku geeti tonsemberera. Tonyiiga. Ogenda kuba oyita eri nga nange mpite. Kale tubiveeko tutwalenga ebitabaddeewo. Kuba tulina kutteyo good moment gye tubadde nayo. Naye onsonyiye kahaga. Unless ngonsuubiza. Kusuubiza mukwalo. Tunaddamu sisinkano ogenda kungulira ice cream. Kati nga muli bakiboosire mubeera na mukoolasi. Anti otandise okweyogeza. Mwana zoni yammwe masavu. Olaba. Anjani. Kati koma wano. Kati nkuswaza. Koma wano. Nakunyonyodde naye nawe buli kimu kyerabira sinambule ntuukeko wali. Kati lwaki nkoma wano? Koma wano kuba kati otuba twakatuuka ali senga n'afuluma. Ewammwe wanze simanyiiwo nze simanyi. Eri geeti ya black eri gy'olaba eri. Eyo gy'ogamba eyo. Iyo tunkwatako ne bannaye towulira. Kati singa onkwatako ne bakusanga. Tekyeraliikirira geeti. Mubeera na mu kisaakaati. Twakkaanyiza. Togenda kuntuusa ku geeti. Koma wano eno nsibulirako wano nze. Hani nze nswaza ennyo bwento naawe. Koma awo naawe. Kale genda. Kati kulikayo maama. Dayo. Bannange webale tunoonyeza za kulya Kati kulikirayo ddala anti omulaba munnange ye boss yatunoonyeza ez'okulya wano oyo kuva ku makya ssaawa 3 tali wano. Gendera ddala mu saaluuli bakole enviiri. Kati nzani? Mbuuza ggwe tozinga mimwa. Yegwe senga. Nze senga.
ndabika ndi katika sokola muliro Kate obwedde oliwa mukozi munnange maama wange boss kamanda General Chief nanyini maji ag'okutaka n'aga waggulu Kate muleke naakunnyonnyola obuuziza gy'ava ate tomuwabudde kunnyonnyola mama nakitende omwana oyo amanyiira Kate nkulaba otandisa akamanyiiro onneesimbyeko wenno neerezeeko ndi mukulu munno jangu onkube kwata omuggo onkube onyiize nnyo senga kati no gankubulire gyenva kati nno nkwesibyeko nnyo kati nno ndabika nkuleekaanidde nnyo bannange ekyana ekyo kyantama kyanagwa olaayiza obwedde ovaawo obwedde oliwa badde nva wali eri wa mama Patricia anti nagenzeyo nga waggale kati ate eka yayina amata kati mbadde nzizeeyo ndabe oba waggule oba guddewo ani mama Patricia sente wazijjeewa ezitugulira amata senga buli kumakya onywa amata sente ozijjeewo ezigula amata bwona bulijjo gwangulira amata genywa mpitaako wano nkugambye wano Kate oyagala kundeetera bizibu obwedde oliwa saawa 3 ku makya toli wano ziri saawa mmeka yeetonze senga nsaba kunsonyiwa enviiri zibadde ki enviiri zibadde ki totakula gutwe enviiri zibadde ki senga mbadde ndi kudduka wali eri kyake empewo yezifuuye ng'odduka ovaawa ewa mama Patricia baddukayo misinde ova kubba anti mbadde ndawo obudde bugenze bannange muwala wa mugera omanyiira ojja bisi bannodde ewa kitaawo tusanyusa okulaba ssebo ate oyo ani alingiza ani oyo yingira ssebo yingira galawo teekawo ekinyolo galawo anna ngaate yani oyo omumanyi ngandabanga mutabani waabo mwana sanyusa okulaba ssebo ng'olibadde olingiza oli komando oba mwe bajjetike nedda nyabo bano abakube abantu embooko ba mukasana sembera wa lwaki obeera mukasana oli otya ndi setano nyabo bulungi obeera wa mbeera aliyo ewansubuga ng'olina engatta ennungi era alekisima maama bakuyitani bampita Tom bakuyitani yenze Tom olina limu nga mmese nti singa okozesa maama yegwe bwempulira tomudagiraasa nze Tom D baŋŋamba nsubuga alina omwana omuyimbi yonooba gwe muyimbi yenze nkubalaga wayimba luyimba ki ayimba muzabbibu gwe nawe n'omuvuka n'oyambala engatto bwetyo ngato gwe boyimbira tebakuwa ssente manaja loja yajimpa ku kivulu ani manaja loja annange ebyembi bisekerwa kiki
Keti wakumunna ebyokulya mufuneyo ebyokulya oyo oba n'ekyokunywa oba mufuneyo egiraasi y'amazzi alabika gyava akooye oba olina olugendo gy'ova nga wakooye ennyo taata siwe kiri maama Keti mufuneyo amazzi g'okunywa mufuneyo egiraasi y'amazzi g'okunywa owulidde bannange maama Nakitende we munnange ebintu bwe bityo omwana oyo nakayisi mwangu ensi tekimanyi ow'amazzi tokuba nnyabo mukazi alina olugono bannaye owaayi oli otya kiki ekikuleese wano badde nayogeddemuuko ne Keeti nga musaba nzija artisti owaabwe bamanye mu butongole. Keeti omuyita oti? Muganzi wange. Muganzi wo kati obadde ozze bakumanye wasengaawe? Badde nze artisti bandabeko wadde kale embeera tennaterera bwe naterera then nzije mu butongole. Sikati tulagaana olunaku. Naye olweyanjule nga mmaze kuvaawo ate lwaki maama? Olinda olaba nsitusewo ng'olyoka weeyanjula. Maama Nakitende wangi nnyabo owaaye leetera munna amazzi. Omwana ali ku ssimu ali ku TikTok. Kugambye abaana b'ennaku zino balina ebyejo. Keeti leetera munna amazzi. Ng'agaleeta tayagala. Omwana wo nno twamuyigiriza kwagala bantu. Wa munna amazzi, wa munna amazzi. Tosoma Bayibuli. Ogambye obeera wa? Mbeera wa Muzeeyi Nsubuga. Ono mmanyi? Oyo. Senga twasoma naye. Ono mmanyi? Senga nze simumanyi. Omumanyi kuva walaka alina gwanfaananiriza nze simumanyi. Tomumanyi? Simumanyi nze. Ono kakasa omumanyi Keeti. Keeti owange omumanyi? Twasoma naye senga. Nize. Esonde. Iwa. Nze simumanyi namumanya nze senga. Ate gwe kivubuka Bwenzi tonneesibaako sikumanyi. Kati twasoma ffenna essonde. Nize nsoma n'abakyafu nze nvaako sikumanyi. Omunange abantu beefaananiriza abantu ayinza okuba naye oyinza okuba omwefaananiriza kyana kiswaza kinswaza buswaza ekyana kyansubuka naye Nsubuga talina baana bwe batyo nibamukirabika enjala ekiruma owaye kikamala okwetowoolozaako emmanju eno nkulekere tomuwa ow'omuzabbiibu sembeera wano Tom. Oli otya? Ndi nnyabo. Nze omumanyi. Njagala nenjogera n'omuntu ng'ontunulira mu maaso omumanyi? Nedda nnyabo. Lwaki obadde olingiza mu geeti nga bw'olingiza buddayo? Obadde onoonya ki eno? Nenamuuka ebizibu byange mbadde nnoonya mirimu gya kukola. Wangi? Nenamuuka ebizibu byange kati mbadde nnoonya mirimu gya kukola nsobola okusaawa, nsobola okusiimula ennyumba, okwoza ebintu n'emmotoka nzooza. Kyekibadde kikulese ng'olingiza bw'otyo? Iye. Kyonna kyompa nsobola okikola nnyabo. Ogambye nsobola mirimu ki? Nsobola okwoza ebintu, nsobola okulongoosa kaabuyonjo kusaawa n'emmotoka nzooza. Oli mutabani wa Nsubuga? Ddala? Iye taata wange. Naye oyo Nsubuga? Maama Nakitende! Maama Nakitende! Sooka ojje. Obudde Nsubuga nno tumwogera naye olowooza Nsubuga obwedda naamutegedde naakamutegeera kati. Ono mutabani wa Nsubuga kati ate Nsubuga mmaze ne mmutegeera. Omutegedde?
waneno enamugongo ku round about iye mutegedde so yo omwami twakula naye gwani Tom nze Tom Dagalasi asembayo iye mutabani wase kino nakirera tiyazala mu gundi nyewe simwogera omutegedde bambi kyekyo bambi kikuze kiba kiŋŋambi kinoonya mulimu ojjukira ekyana kye bagambanga mbu yakisaamu ebyawongo kyekyo anna bannange twamubambi kikuze naye agambye ekimuleese ayagala mulimu abadde anoonyayo kalimu naye kati gwe oli mwana wa mwannyinaze ddala owulidde era kati Keti pitaako gwe olina kuba mwana wange pannange nga mbadde gwe sikulabangako anoonya mirimu bambi kinoonya mirimu kiŋŋambi kisobola ossaawa kisobola okwoza ebintu biki bambi kinoonya jangu mpitaako wano nkugambye wano kati njagala nkubuulire okuva nolwaliro ono mwannyo hani kubanga taata we twakula naye bwe tuti ono nze ne kitaawe twakula bwe tuti ono mwannyoko owulidde naawe ono muganda wo osobola okujja nga bw'oyagala ate senga ajja wano akolewo ki owulidde osobola okujja wano mu maka gano nga bw'oyagala kwata geno leeta olusansayireko abadde aze kusaawa geno leeta olusansayireko yangwa leeta olusansaawe bambi kyagala bambi ndowooza kyabadde nekyo bambi obadde ndowoozaako nogaa bambi senga ndowooza olujja lwazika taata wa kyatema ennyama ya gundi yali mu lufula pozi baali batema kasolo mutemi wa busolo leeta jangu gende nkulage situka bambi kyangosa bannange kati saawa kano konna bwe kati bw'omala ojja kunjoleza kweyo emmotoka bw'omala ojja kunjoleza ku mabaati ago ojja kulinnya waggulu eyo ogakuute kale bambi saawa bambi wandowoozezaako otya bona amalaawo nkwekka muwogo olyeko ddeeka owulidde esenga nejjamu esaati eyo teddugale naye obadde oddugala saawa bambi kisaawa bulungi mama nakitende bakiyigiriza okukola saawa bwotyo saayira kumu ate temera ddala wansi olusa lutuuse wansi ddala yenyabo ebyennyanja tebiggwa mu nsi Agatha nyabo wangi mama nakitende naye mbuuliraako amazima ndi mukwano gwo tomumanyi nze simumanyi tomumanyi omwana oyo nze aŋŋambye ajjiridde ggwe wano mama nakitende simumanyi wandimbulire n'amazima n'enkuyamba sengawo omumanyi kati kiri gy'oli oba ombuulira n'enkuyamba gw'omanyi senga wange tojja mugamba sijja mugamba gwe mbulira ekituufu mama nakitende olaba ogwogwana ngumanyi tuze nga twogera twagenza ntusisinkana netujja nga twogera nenkugamba guleme kujja waneno gwo gulemeddeko muno gwagala kumperekera mbugumperekera nemugamba sigala eyo nze senga wange waneno kati ebiyogeza mbu simanya mbu ayimba omuzabbibu byebiki abadde ayogera byaki omumanyi muganzi wo kale tuweyagala Keti
Kate. Kate. Ndozo tunyambeko. Ndozo tunyambeke no kumirimu. Wali oluji. Bitake. Bitake. Senga. Mpulira olubuto nnuma. Njagala wumbulamu. Waki? Njagala kwebakamu. Oyagala kukola ki? Njagala wumbulamu. Kanzi tuwummule. Mwana w'abandi musse. Owaayi Maama Bull. Soko tuleko. Omwana nga mmanyira nnyo. Soko tuleko. Omwana mmanyidde nnyo. Bamukaka. Oyo ye mukaka alabye okuleeta. Bamukaka mu bino bintu bya kikulu tubimalirize wano nange mukulu munno. Abaana bwe basaze okweyagala tosobola balemesa. Kati obadde ogamba ki? Kale tetuganye omuvubuka afaanana bubi naye kitto omukireke. Kasita kiyimba essaawa yonna kiyinza okukuba hiiti neekwatayo ate nowejjusa nga tewakiwa muwalawo. Yakoma ku Bobi Wine. Kireke bambi kireke kitto omwo. Kiyinza okuba hiiti. Kate. Wangi senga. Mpitaako. Ngakuga. Mpitaako. Jangu naawe. Tuula wano. Senga kanfukamire. Tuula wano. Tom. Jangu. Yitawo naawe. Ekyo kigatto kiyingiza wano. Kirabe? Jamuko naawe ngatto yo. Saba kunsonyiwa. Na. N'olusolo leka ebweru. Jangu ofukamire wano. Kwagala wano. Tom. Saagala kwegaana. Saagala ki? Tom. Ebintu nambiwulire. Kate omwagala. Njagala okuzibula ng'ombuulidde amazima. Kate omwagala. Ayogedde amazima. Kate. Wangi senga. Oyina essuubi nti Tom anaakuba hiiti. Senga. Oyina essuubi nti anaakuba hiiti. Njagala ennyumba. Njagala eggaali. Bajja kukola. Njagala piki. Njagala emmotoka Harrier Kawundo new model. Omusajja ono anaabimpa. Anaabimpa oteemimwa. Nange simanyi. Owaayi, oti. Wamma lindako. Tekirina future, tekimanyi direction afuna ssente, direction. Tom, oti. Toka omuleke, lindako. Tasuubira nakola yadde akavulu. Akkiriza nti ajja kukola, naye oli agaanye okukkiriza. Ajja kukola. Nyimbiramu oluyimba lw'osuubira okufunamu ssente. Onyana omuzabbibu, taata ye yagulima, tugunywera ku caayi, ne maama gwafumba okutubeezaawo ewaka waffe. Lulimba lulungi. Bulungi ajja kukola. Olaba ne Semakula yayimba yatandika okuyiiya obulamu nga wa myaka 16. Baana bange mbabuulire, nze ngenda bitereeza bulungi mube bagumu. Mama nakitenda agende. Genda. Akkiriza. Olimba singa alwagala. Awaayi genda dduka. Maama Brighton totta muntu. Nno sengaawo naye banna. Duka weesibire mu kisenge. Oyagala kuleetera muzabbibu. Bwekino. Okira naawe osonza wano abeezabbibu. Bwekimana n'ekitende. Abaana baleke. Owo, osobola omuntu ayira ku muzabbibu.